الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. abalungi abatulaba era batuwuliriza, omubaka alayhi salatu wassalam yabuuzibwa hadithi eva ku abi qatada an abi qatada al ansari radiyallahu anhu atugamba nti su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawmi arafah faqal yukaffiru as-sanata al-madiyah wal-baqiyah rawahu muslim. Abu Qatada al-Ansari atunyumiza n'atugamba nti omubaka Muhammad okusasa emirimu bibere kuye yabuuzibwa okusiiba omwezi gwa yawmi arafa, n'agamba nti omuntu yenna asiiba olunaku olwa arafa Allah amusonyiwa ebibi bye byakoledde mu mwaka mulamba oguyise n'omwaka mulamba ogujja mu maaso, y'emyaka ebiri ng'osibye olunaku lumu. Olunaku lwa arafa lunaku ng'enkya yidi eyitibwa Eidul Adha, yidi gye tuyita yidi ey'ebisolo, era yidi gye tusalirako ebisolo, embuzi, ente, endiga, eri oyo ayina obusobozi okusala. N'olwekyo olunaku olwo baddu ba Allah abalungi tusaanye okubeera nti tulusiiba. Olunaku olwo tusaanye okubeera nti tetusubwa olusiiba olw'empeera ennyingi, olw'obulungi obuli mu lunaku olwo. Bw'oba nga badde tosobodde kusiiba nnaku ziri ezisoose, nnaku zino 10 ezisooka mu mwezi ogwa Dhul Hajj, siiba olunaku olwa Arafa. Kuba ddo nabbi yalwogerako ddo nga ddo. Ziri ezisigadde kwegamba osobola okusiiba watosobodde n'okoleramu ebirungi ebirala, naye olwa Arafa nabbi yalwogerako mu hadithi eri Muslim gye tusomye nti Allah asonyiwa alusiibye omwaka mulamba ogujja maaso n'omwaka mulamba oguwedde. N'olwekyo tusaanye okubeera nti tetukibuusa maaso eri oyo yenna alina obusobozi obusiiba. Allahumma okujjako nga tolina busobozi busiiba, naye obanga olina obusobozi obusiiba olunaku olwo, kirungi okubeera nti olunaku olwo togayaala n'olusiiba olunaku lumu lwokka. Ate olunaku olw'ekkumi lunaku olwa Idi, olwo ddo tetulusiiba. Olunaku olwa Idi tetulusiiba, kyekimu n'ennaku 3 ezijja oluvannyuma lwa Idi zonna tezikola ki, tezisiibibwa. N'olwekyo nsaba Allah ow'ekitiibwa abeere nga atusobozesa okubeera nti olunaku olwo olwa yawmu arafa tulusiiba, ate tusomeremu nnyo n'amaduwa, edduwa okusaba Allah. Wanike emikono olajanire Allah subhanahu wa ta'ala, omusabe kyonna ky'ayagala, kubanga khairu du'a yawmi arafa. Edduwa esinga okuba ennungi y'edduwa eya lunaku olwo lwa Arafa. So tuyitirize okubeera nti tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ku lunaku olwo, tuyitirize okubeera nti tulajanira Allah tabaraka wa ta'ala. Beera nga osaba Allah mu birungi bye ebyensi n'ebyoluvannyuma, naddala mu kaseera okuva ku vuhuri okutuusa omusana egugwa. Kaseera ako bw'oba osobodde kasaddaake obeere nga oyitirizaamu okusoma edduwa. Bw'osoma edduwa, bw'osoma ku Qur'ani, bw'omulamuuko, bw'okola ki, naye nga gezaako okulaba nti oyitiriza. Kale edduwa zibeere nnyingi mu kaseera ako okuva ku vuhuri kutuusa omusana egugwa ebaziina magaribi, obeere nga oyitiriza nnyo edduwa nnyingi mu kaseera ako. Beera nga osabiramu nnyo edduwa nnyingi. Kale osobola okugamba kale okuva ku asiri, ng'omaze osaala asiri, okuva ddala ku asiri oba tusobodde kale kuva eri ku vuhuri, n'ogamba kale okuva ku asiri kaseera ako kankaweeyo. Obeere ng'oyitiriza nnyo okubeera nti osaba Allah subhanahu wa ta'ala mu birungi bye ebyensi n'ebyenkomerero. Bwe tuba tusaba tulina okuba nti tusaba ebyensi ate tusabe n'obulamu obw'enkomerero. Tosaba nsi yokka ne weerabira ate obulamu
oba oluvannyuma obulamu obutaliimu kuggwa obutaggwaawo. Omuntu obulamu obwo wadde nga bugenda bba bulungi gyali oba bubi gyali, bugenda bba tebuggwaawo, egamba kiseera kigenda bba tekiggwaawo. So n'olwekyo omuntu ateekeddwa okubeera nti obulamu obwo asaba nnyo Allah subhanahu wa ta'ala bumubeerere bwangu, bumubeerere bwa jjana, Allah amuwe ejjana. Kuba abantu bonna abagenze mu jjana bajja bba nabo tebafa, nga babeera omwo nga babonaabona. Ate abagenda obba mu jjana nabo bagenda bba tebafa, nga babeera beeyagala buli kaseera. N'olwekyo tusabe Allah ebirungi by'ensi, ate tetwerabira ebirungi ebiri ku nkomerero. Wal akhiratu khair, enkomerero yesinga okuba ennungi. Enkomerero yesinga okuba ennungi. N'olwekyo tubeere nga tetugayaala kubeera nti tusaba enkomerero wamu n'ensi biidhnillahi ta'ala. N'olwekyo olunaku olwo lwa yawmu Arafa tubeere nga tufaayo okulaba nti tulusiiba ate tuyitirizeemu nnyo okusabiramu edduwa. Hadha wallahu a'la wa a'lam. Tusaba Allah abeere nga tutuusa ku lunaku olwo era tusobozesa okubeera nti tusiiba olunaku olwo era tuteeke mu abo abagenda okubeera nti bayitiriza okusaba edduwa, okuyitiriza okulaajanira Allah tabaraka wa ta'ala mu lunaku olwo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.